Olunaku olw'eggulo ssaawa 3 awo nayogeddeko ne Honorable Helen Nakimuli kuba tubadde tulina enteekateeka ya meeting y'olunaku olwaleero y'ababaka b'opposition nga tugenda tutuula kudiscussingamuko ku eno bill sovereignty bill gye baleeta gye tulaba erimu ebibuuzo bingi nga twagala tutuule tweteeketeeke tugenda kutambula tutya. So nampa update kubanga yabadde agicoordinating nga shadow minister for information era nangamba ndi mu kuvuga ngendako mu ddwaliro wano kufuna ku sajjalesi y'amaanyi nnyo bwe yaŋŋambye era bwe naagimaliriza nja kuddamu nkuwa report naye enteekateeka za meeting zigenda mu maaso. Ne mubuuza ddwaliro ki nalimbulira sajjalero naki mbuuza kubuuzaawo gezaako kutegeera eno ne mugamba kale katusabire etambule bulungi. Ebyembi bwe bamuyingiza mu theatre teyavuddemu nga mulamu. Kyannaku ebibuuzo of course bingi. Mulamu gwaleeteddwa wano okukolako postmortem ogwekebejja batuwadde omulambo n'abasawo batugambye nti mu kaseera kano kaakano tebannakakasa kituufu ddala ekyaleetedde omubaka okufa, naye batugambye nti bakyakola tests endala n'abakugu be bayita ba toxicologists okutegeera ensonga ez'enjawulo kiki ekyabaddewo, era batugambye n'otugamba bagenda kukwatagana n'eddwaliro eryo gye bamulongoosezza baliyita Alexandra Medical Center okubakolako audit okutegeera process yatambudde etya, obuzibu bwajjiddewa. So ebyo byonna ng'amaliriza obikola batugambye bajja okufulumya ripooti ey'enkomeredde, naye kye batugambye kaakano nti tebannazuulira ddala ekyamuleetedde okufa. Of course tubasabye ng'abakugu report hopefully tekulwayo nnyo so that ab'eŋŋanda za Honorable Helen bategeera naffe bakulembeze banne abantu b'ekalangala n'eggwanga lyonna okugamba okuddamu ebibuuzo ebingi ebiyitingana eyo nga bwe tubiraba era nabo bakkiriza nti ebibuuzo bino byetaaga okuddibwamu. So kati tulindirire batugambye nti mubanga si ddene nnyo kkooti ejja kufuluma buli omu ategeere ki ekyatuseewo ku Alexander Medical Center. Ekibiina kya NUP kyannaku kaakano program nga bweri kati omulambo gwa Honorable Helen bali mu gumaliriza bannaffe aba A+ guteekateeka then gutwalibwe Kalangala yabadde akiikirira ng'omubaka omukyala era babadde baakaddamu okumulonda abantu b'e Kalangala nga bamwinamu nnyo essuubi. Omulambo gugenda ssulayo e Kalangala abantu b'e Kalangala bamukubeko eriiso evannyuma era olunaku olw'enkya bagenda kubeerawo council sitting bakulembeze n'abantu ba Kalangala okumukubako eriiso evannyuma. Ku lwokusatu omulambo gwa Honorable Helen tujja kugwaniriza ku Parliament era tujja kubeera n'olutuula lwa Parliament nga tujjukira munnaffe bwe tunaava ku Parliament tujja genda Kavule NUP kubanga badde kulembeze wa kibiina kya NUP kulembeza ba NUP baffe nabo kumukubako eriiso evannyuma. Then ku lunaku lwe lumu nga tumaliriza enteekateeka ku NUP omulambo gujja twalibwa amaka gaabwe Namuŋŋoona era olumbe lujja ekiro olunaku olwokusatu. Ku lwokuna ku makya tujja kugenda Orthodox Church Namuŋŋoona okusabira omubiri gw'omugenzi era abadde memba mu kyaki eyo kumala ebbanga ddene. Tunaava ku kyaki ku lwokuna lunnyini tugenda ate ku bijja bya bajjajjaabe e Luweero. This morning we have received the body of the Honorable Helen Nakimuli from the mortuary here. The post-mortem was carried out this morning and
what we have gathered from the doctors thus far is the cause of death is still not ascertained. They are still carrying out a couple of tests, toxicology reports to ascertain all the other details. So at this stage, they are telling us that medically, the cause of death is not yet established. But they are telling us they're in the process of establishing that as they carry out all the other deeper tests, including with toxicologists, to establish many other things. And they tell us in not so long a while, we shall have a full comprehensive report. We hope that comes out quickly. It's very unfortunate, the passing of the Honorable Helen Nachimuli, Kalangala District Woman Representative. Yesterday in the morning at about 9 a.m., I spoke with her because we've been planning a series of meetings. She's our Shadow Minister for Information, so she normally helps to coordinate meetings of members of Parliament. And so we had a planned meeting today, actually, opposition members of Parliament regarding the sovereignty bill and a couple of other issues. And so she was coordinating that meeting. And so yesterday she was giving me an update about that meeting. And at that time she told me, I am driving to hospital to get a minor surgery. But in the evening, I'll give you a further update in readiness for our meeting today with opposition MPs regarding the sovereignty bill. So I asked her, which hospital are you going to about the surgery? She told me Alexandra Medical Center. I said, anyway, I asked her a few questions about the hospital and a bit about the surgery. She gave me an update. I said, okay, we pray that all goes well. I'll wait to hear from you. Unfortunately, when she went in for surgery, she did not make it out. She did not make it out. She was pronounced dead at Alexandra Medical Center. It's extremely, extremely unfortunate. Of course, there's too many questions out there. We have questions. The family has got questions. The nation has got questions. We hope that those questions get to be answered because, as we have said, the pathologists that have carried out the post-mortem have told us that at this stage the cause of death is not yet ascertained, but they are carrying out several other tests, you know, with toxicologists to establish the management of the whole process at Alexandra Medical Center. We have also been told by them that they are going to head to Alexandra Medical Center to get all the reports from them, to do an audit of the hospital and the process, the procedure as it was done. They are doing it as medical persons and police and so on. That's the update that they have given us. So we are waiting. We are waiting so that all of these questions get to be answered one way or the other. As of now, the body of the Honorable Helen Nachimuli is being managed, and then it's going to be taken to Kalangala district, where she has been district representative, woman MP. In fact, she just got re-elected for the same position. And then it's going to spend the night there so that her constituents get to pay their last respects. And then tomorrow there's going to be a district council sitting in honor of their woman member of parliament, and also for her constituents to also get to pay their last respects. And then on Wednesday morning, we shall receive her body at Parliament. We shall have a session on Wednesday morning to pay tribute to our colleague. And then after the session at Parliament, we shall go to our party headquarters, NUP, because she's been a member of NUP, for leaders, supporters of NUP to also be able to pay their last respects. Then in the evening of that same day, Wednesday, we shall have a vigil at their home in Namungona. Thursday morning, we shall have a funeral service at the Orthodox Church in Namungona. She's been an active member of that church. And then immediately after the funeral service, we shall head to Luero for burial, because Luero is where they've got their
burial grounds and family cemetery. That's the program as it stands now. We have worked it out together with the family, of course Parliament, where she has been a leader, and of course NUP and all the other stakeholders. Era saawa zino okyebuuza omukyalo oyo afudde ki? Era saawa zino okyaliko oyo siyaasa gwe babagamba mbu simanyi unsuccessful surgery. Mu abasawo b'ekittante musse omukyalo oyo MP w'Ekalangala. Mumutugumbudde Museveni gw'ossa omukyalo oyo. Agogo ge mazima. Tekiriko wadde okubuuza. Museveni mumumanyi enkola ye. Saawa zino takyayagala wadde avaayo okwogerako. Takyayagala wadde okumulabisa wadde n'akamu. Wallahi nkubuulira Museveni abantu ababaka ba Parliament bwe baava mu kalulu bwe bati yabateeka ku ndagaano nti gwe okukukkiriza oyitamu toyina kutuuka wano. Era eyo message agisindika. Gano ge mazima. Bino bya ddala. Yensonga lwaki nkugamba luno olutalo si lwa bakulembeze gwe Munnayuganda. Luno olutalo lulwo gwe Munnayuganda. Ekyo nkikubuulira. Omukyalo oyo bassemutte. Museveni assemutte. Bannayuganda muve mu bwebafu n'ebyokulowooza nti simanya bakulembeze bammwe balina bye basobola okukola nga temuliiko, nga temuli active, nga temwerwanyeeko. Eva yemmwe maanyi g'abakulembeze bammwe. Njagala otunuulire kati omusajja gwe bayita Muwanga Kivumbi ali mu kkomera. Abantu bewa be Butambala bali mu kukola mirimu gyabwe. Osegedde abatebe we bamala omutta olwo nga bamuwaana nga bwali omulwanyi. Ekyo we bakola. Osegedde abalamu Eva babeera mu kubakuba mu bituli, babeera mu Bannayuganda singa muvaamu eyo embeera ey'ekidongo tusobola okwejjako mulabe waffe oyo ne tumutwala. Ekyo nkikubuulira. Mbagambye omuntu natta abantu 5 ataweza wadde wiikisi 2 ku rimandi nga mweswaziza nnyo. Nga mutugamba wano bulijjo nti omuntu wazza omusango gwa Naggomola alina kurimandingibwa emyezi 6 oba omwaka then alyoka alaba omulamuzi. Naye omuntu n'ataweza wadde wiikisi 2 ng'ekitongole ky'abalamuzi mukiswaziza mweyisanga abataasoma. Mwasoma naye mulikozesebwa abataasoma. Banaye mutuswaziza n'okusoma mukumazeemu value. Musibye bawaisa mufumbira abatalina musango bagundi ba Edi Mutwe baani mubasibye mu bintu ebitaliyo bote mubakiriza nakweyogerako buli lwe bajja mu kkooti mugamba muddeyo n'akasajja kalina kanywa ne ku mazzi mu kkooti kasekera ne mu kkooti kassa abantu 5. Uganda banaye mugiswaziza mugimazeemu ak'obuntu. Temulina njawulo n'abataasoma bantu mmwe. Namuganza oliwa pasisi gwe osobola otununula kuba ne Parliament tutulinga abatagirina. Parliament tebamanyi mulimu gwa Parliament bonna abaliyo. Oyo gwe mwawo obwa supika talina kyamanyi. Wano Kadaga Parliament yali yeetaaga lawyer naye omuntu atalina wadde kakoosi k'amateeka naye mumuwambu ye supika. Oli Mawumbu minisita w'amateeka talina ne kyamanyi. Muwa abantu abasoma Namuganza mumuwa obwa supika pasisi. Kadaga yaliwo nga bino byonna tebiriwo. Omuntu ng'oyo singa ali firing squad. Singa bamutwala bamukubadde amasasi. Naye amazima gali nti akasajja ne katta abantu 5. Kali mu kuyinaayina. Uganda tweswaziza nnyo. Tulikozesebwa nnyo bannange. Nga tulikozesebwa ino basaada imwe niye bakazi imwe. Abantu imwe abasoma. Ekikobo omuntu azira senti naasibwa nga alina sente taasibwe. Mwasibye Nandutu omudofu aye nga abayiba amabaati bangi. Bantu abayiba amabaati babitirivu aye mwatairewo ka diversion ka Nandutu. Abayiba amabaati nga n'abandi bagagananga mu compound yewe batukoba ati mbugaidye wogene bananga mweswaza ino. Abayiba amabaati nga babitirivu lwaki mwasibye mu Nandutu yeka bona mubageme mubasibe. Lwaki mutawo diversion ya Nandutu okulwaga nti Uganda erikola nga terikola.
Uganda terikola era yasibye Nandutu wamaze biseera byo Nandutu oli mulangira bwerere azira musango kubanga walemye okusiba abantu bona wasiba mu Nandutu yenga abayi bamabati nabo bonka ebi buchaba iba bintu olibona nga Nandutu natekeirwa okusiba eriyo kakasada kano kembo inake naye te jambe nebizimbe bekizimbe kya Kyagulanyi olika kumbavu totegeera ojambe nebizimbe bya Kyagulanyi esente diza kwa accountability ede Kyankwanzi de bagabe dabaire kwa accountability dabaire kwa accountability ere sente didabita mu iPod nekolera nupu sente obusada imoba mwabaki mwenda kusuluwazanga byona Uganda buli kisera kabaire kuno kakola obukoti ngenge olika kumbavu totegeera tijambe nekizimbe kya nupu nerobere nale mu kuzimba byake emyaka gyemaze mbuyizi tubaire emyaka emeka lwaki tuzira gundi kitebe kyaife muleke nga kusuluwaza bana Ugandaolozo tuli basiru bastard akasada iwe totegeerera era iwe tujambe nekizimbe kya nupu ojambe nekizimbe kya nupu nekulobera ozimbe kicho kusende doli nado nupu nerobera NRM okuzimba ekizimbe bucha tuba mbuyinza aitova ojambe tabise mu iPod ngebi chichi kyegikolera accountability ede Kyankwanzi dabaire ku accountability da kavwamu lwaki tibadivuze mukaliso wa government kona kakumbavu tikategeera Mwana mulebe kusuruwaza bana Uganda. Wena waida kumukutu wayogereyo nonsense. Mwenda kubulikisera kudibyanga government buli kisera. Government mwenda jonona buli kisera. Kujonona mwenda kubuzabuza abantu buli kisera abantu bakoba ati Uganda tuziza mu magezi. Obwo obukumbavu obusigaze wenga. Ife tuli bagezi. Akasada iwe wena wabula mu amagezi era abantu kodi basfailing okulaga accountability bagiragega. Iwe bibyo byokolanga tibabikobako muleke kusiruwaza abantu imwe muleke kusiruwaza abantu buli kintu mwabuzabuza bana kiki amayumba g'abantu mumenya gaki amayumba g'abantu mulimena gaki Mukama Katonda oli wabanna lwaki tokoma ku bantu abo wakiri bafe kale amazima gali nti omuntu ali obubi ogabye miliyoni 10 mu bantu buli abaire Kyankwanzi when people are suffering abantu bali kubona bali kubunda walaga nti you giving out miliyoni 10 buli ali Kyankwanzi aye nga ate eno era oli kwongera kukosa abantu miliyoni 10 abantu bali kubona abantu bazawe bali kusula mayumba g'abantu gali kubona gali kumenebwa nenda kuba eiteeka bwe libali tandika okola nandi baire nsubira nti yanditandikire kuki ku regime eri kuirako kubanga abasooka ozimba tiba kyamu abali wosaawe no tiba kyamu kubanga already ensobi yali yeimwe ababayikiriza ngozimba olwisi mu awantu awatasaana oba ebintu ebitatuukirire ngebi amateeka gakali kuida buti eiteeka eri akaida lwaki mumenenu nandi baire nsubira nti mwandikoze eiteeka lyandibaire lya affectinga abali kuirako era mwakoba nti buli ali kuirako ateekerwa okuzimba nga followinga ebisaanizo bino naye muri kumenya amayumba g'abantu bemutawoningangako abantu bemutagambangako nti mukole kino na kino abantu abazimba edda amayumba gaabo bemuli kuleetera okusula ebweru bemuli kuleetera okusafaringa bemuli kuleetera okufa pressure naye mubeere muko obusaasizi amayumba g'abantu mumenya gaki mukakasa kisaana kino tuwagide NRM nze njiwagiridde emyaka mingi naye neewuunya bino byonna biva ku ki mwe mulowooza bino ebintu bikosa bapizanti bonka
mwe mulowooza bino ebintu bigenda komawa? Bina gye betwala Uganda kweri? Omanyi kye bayita ozimba enju? Omanyi nti omuntu afiirira nga tazimbye enju? Omanyi nti omuntu asobola ofiiririra nga tamanyi wadde ettaffaali? Omanyi nti omuntu asobola ofiiririra nga abundabunda? Bannaye mubeeremuko obusaasizi. Mubeeremuko obusaasizi. Katonda sindika malayika ezita abantu abo abatategeera. Kuba kati mwena mufaayo. Abamu mulimbalimba President Museveni ne mujja ne mumulimba. Twatuziza etteeka, twatuziza kino, twatuziza. Anyway, tetumanya ani ali mabega wa kino, naye yenna ali emabega waakyo. Mukama laba engeri gy'omusasulamu. Nze ndi musajja mulongo. Mukama laba engeri gy'omusasulamu. Laba engeri gy'omusasulamu. Oba olabanga naye kisaana Mukama Katonda ng'abantu bo bateekeddwa kubeera mu kwejjusa. Kireka kibeere bwe kino. Naye kibanga tekisaana, laba engeri gy'okikyusaamu. Kwa kati abantu tebakyalina wa kuddukira. Ekiddukiro kyabwe kiri ku ggwe Mukama Katonda gwekka. Bayambe. Tetukyalina wa kuddukira, kujjako okuddukira gy'oli gwe Katonda. Gwe Mukama Katonda, gwe kiddukiro kyaffe. Gwe kiddukiro ky'abantu ababonaabona, ababundabunda. Tuzzeeyo ku mirembe gy'aba King Lewis ne mukyala we Maria Antoniette. Tuzzeeyo kwegya emirembe. Naye tetukyetaaga lutalo lulala lwonna. Twagala mirembe. Yamba. Wakiri abo bokka. Abeeyita bannaggwano. Weraba engeri gy'okola ki? Gy'obajjawo.